Atwala Agnes Ssempa Nakibirige amakya ga leero abukereza nkokola okulambula Baamusigansimbi baddukanyiza emirimu gyabwe wano mu kibuga Kampala okulaba embeera mwe batambuliza emirimu. Abatandisi b'amakolero ag'enjawulo wano mu Kampala olukubya amaaso gaabwe ku Kaggo ne batandikirawo okumutottolera embeera mwe bakolera wabula nga tewomya nakabululu. Adamu Ntale ono engatandikawo kampuni mu buvubuka eya Ntale Skin Ointment ekola ebizigo agamba nti gavumenti okujjako okubajjamu omusolo teyina lwe yali evuddeyo kubakwasizaako. Gavumenti tegezezzaako kutufaako okufaayo okulaba nti fe abali mu nsi yaffe nga tulina emirimu egy'amaanyi gye tukola okukozesa bannayuganda, gavumenti tefuddeyo n'omulundi n'ogumu okulaba nti bateekamu amaanyi tulabike nga twongera ku bannayuganda okubakozesa baleme okugenda mu nsi z'ebweru okuba nti bakozesebwa emirimu gy'ebweru nga tejjaffe gya wano weegiri. Kaggo Agnes Ssempa Nakibirige mu kwogera kwe asebye abakulu b'ekikwatako mu gavumenti bulijjo okukwasizaako bannansi abavuddeyo ne babaako bye batandikawo kuba bayamba ggwanga. Gavumenti eyambe ku bantu abakola abamakolero amatonotono nabo basobole okusituka. Omukulu wano wetuli abantale akozesa abaana abavubuka abasukka mu 3. Owekitiibwa Nakibirige oluvannyuma akubiriza abavubuka wamu ne Baamusigansimbi okwettanira emirimu gy'Obwakabaka awatali kwekkaanya okusobola okukulaakulanya Obwakabaka. Enkolagana ebadde nnungi mu Bwakabaka, bulungi bwansi yenna tukola nabo. Babadde batuwagira ne batuwa ne tanks ez'amazzi ku masaza. N'olwekyo tubadde balwanyisa abantu abayonoona obutonde bw'ensi, batuwadde emiti mingi ogisimba. Kaggo awerekeddwako omubaka wa Paalamenti Ronald Balimwezo, omumyuka owookubiri owa Kaggo Ronald Bakulu Mpagi, abaami ba Kabaka ku mitendera egy'enjawulo n'abantu abalala bangi ddala. Mbeebaza okubeera nga muli bakozi ate muli bayiiya n'okutandikawo emirimu si kyangu. Kubanga omuntu okyogerako obwogezi ne sikitandikika, n'ekiremesa abantu kwe kutya okutandika. Bulijjo tandika olemererwe naye ogaana obutakola ki, obutatandikira ddala. Nti abantu bano abalina obukolero obutono bakolera mu residential areas, n'owesanga nti amasannyalazi ga buseere bakozesa domestic tariffs. Ekyo nno ne kiba nga kiregedde ddala products ze bakola, tebasobola kukompitinga ne bali mu industrial parks. Titus Jemba, BBS Telefaina, agesigika.